Akati waliwo ekibuuzo obubaka bwe tufuna fenna abalubaale omuntu ayinza okutuula awo ne yeebuuza nti naye obubaka buno ani abuseetinga kubanga ojja kusanga nga tufuna obubaka kumpi bwe bumu naye ate nga buli budde ssaayansi wa buli bubaka ku buli muntu wa njawulo era ojja kwekanga ng'ono kyaloota n'oli kyaloota nga bifaanana gwe abimanyi kyokka atabimanyi alaba ekirooto kyaloose kyawukana n'ekya munne naye waliwo ekibuuzo misambwa ki egikuliramu okusetinga obubaka kati emisambwa egikuliramu okusetinga obubaka first asookera ddala jjajjaffe Kiwanuka netujja tuzzaako jjajjaffe Bamuyana netuzzaako jjajjaffe Kawumpuli okitegedde Kawumpuli kyokka ofiisi eyo erimu esseetingiro ly'obubaka etulamu abasajja bakalimagezi jjajjaffe Kiwanuka aseetinga obubaka nga bujjuddemu amagezi amayitirivu era mukatundutundu ako jjajjaffe Bamuyana ate obubaka obwo n'abuteekamu zigizaga singa aba akubanja abuteekamu zigizaga kubanga omuntu asobola okuloota ng'ali n'omukazi naye ng'ate omukazi oyo gw'ali naye atalabawo senga we yafa akati wamala okulabawo senga we yafa ate n'alabawo ne mukulu we ate n'alabawo ne bbinika ate n'alabawo n'ensujju okitegedde kati ate mu kirooto n'agamba nti awo ne nvaawo ne ndaba bwe nti ne bwe nti ogenda okuzingazinga obubaka nga bulimu ansa bbiri kyokka nga katuntundu akasigadde kamubuzaabuzizza omuntu ayinza okuloota ekirooto ng'akirabamu ssente era n'azuukuka nga yeeyagala kyokka ng'ate ssente ezo akatundu mwe yazirabidde waliwo ate ekitundu ekyasoosa oluusi nga kyo kyadde kyogera ku paapaali akati n'ajja alanduka na ssente n'aganze siroota ssente ne sizifuna so kumbe waliwo ekyasoosa okulootebwa nga kirimu ebyokukola okitegedde akati obubaka buno tulina okubwegendereza ekirala obubaka buli omu abunnyonnyola kubanga obubaka buli four sided figure kubanga zifaanana neyalinyiddwako lubaali ggulu annyonnyola obubaka era ekyo nsiba nkibagamba kyokka mulimu abantu abamu abavuunulira abantu obubaka nga olugero lwonna nga bwe lwabadde amuvuunuliramu kaategedde naye mu mateeka g'obubaka obubaka olina obunnyonnyola nnyingo ku nnyingo okuva we bwatandikidde mu makkatikkati ne gye bufembera bw'otannyonnyola bubaka nnyingo ku nnyingo by'ogenda okukola bibeera bifu abamu balondamu bye bategedde abamu balondamu bye bayita ebyangu kyokka ate ekyewuunyisa mu bubaka gwe bw'okitegedde si bwe kiba kigenda okukolebwa oyinza okuloota ebbinika kyokka ebbinika ng'etegeeza birala nnyo ate gwe n'olandukira ku bbinika oyinza okuloota eppaapaali eppaapaali lirimu ekitundutundu ekirosebwa mu bwakabaka bwandawula okitegedde nga bakugamba paapaali eppaapaali lijjiramu obwakabaka bwa mirundi ebiri bijjiramu ekitundutundu kya kabaka bulamu n'ekitundutundu kya kabaka ndawula paapaali paapa mukatuliki ali musiraamu eyo lyonna ggwesezo lya bubaka bw'oba mu kirooto nga weebase musambwa ki ogukuloosa eby'ekikatuliki musambwa ki ogukuloosa ebya caaki musambwa ki ogukuloosa bafaaza ti ona ajja kugamba nti oyo kabaka bulamu oli akubuuze nti lwaki obeera mu kirooto n'oloota emizikiti oba n'oloota abasiraamu akati oli wamala nga asetinga obubaka nga naloose eppaapaali bantu abasinga obungi engeri gyakimanyi nti kibala akugamba nti ekyo kijjulo ky'abaana era ng'okigabula obadde okimanyi nti abantu bangi nnyo ssente ezisinga obungi zigendera bwereere mu bintu abamu gye bakola olw'enzivuunula y'obubaka kisinziira ekirooto kyassi kitya omanyi kati emisomo gino mirungi kubanga omusomo guno gwensooseewo
maaso awo tugenda kusanga obubaka bw'omukyalo ono eyeddira empeewo, okitegedde? Maaso naye lwaki tusookawo omusomo ti omusomo kikulu okutuuka nga nkuvuunulira obubaka si yeyandibadde main point. Obubaka nja bukuvuunulira era nga tolina kumanya ng'otambula muwawa era tojja kutegeera. Kyokka amakulu lwaki tulandagga nga tusomesa nti mulimu ebyokuyiga, nti mulimu okuyambibwa oba obuyambi otambule n'okumanya, okitegedde? Tambula n'okumanya okusinga okutuukira ku main point. Nze ngamba omusomo gwandibadde mukulu nnyo era y'ensonga lwaki mu bubaka obusinga obungi oluusi obubaka obwatubuuziddwa tubuleeta luvannyuma naye nga tusooseewo omusomo. Emisomo mwe mujja okuva abantu bamanye obuwangwa bwabwe ate babwagale, okitegedde? Akati tuyinawo wano omukyala, omukyala ono yeddira mpeewo. Omukyala ono agamba bw'ati nti abadde alina ekitabo kye kyabuuza nga kya Black Book, naye ate nga waliwo ebitabo ndoza oba ebyabuze oba ebyamubulankanyeeko oba ebyamubulako oba byanoonya ebitabo bibiri. Anoonya ekitabo kya history ate anoonya ekitabo kya CRE. Ndoza essomero mulijjukira bulungi nnyo abasomi oba abaasomako. CRE anoonya ekitabo kya CRE ate nga anoonya n'ekitabo kya history, okitegedde? Akati olina amugamba nti ekya sala e ndoza akireke anonye ekya history. Mubaka obwo otegeera ki? Mubaka obwo wandibadde otegeera nti lubaale nga lubaale kye kitundutundu ekikola oba ekivaamu amakulu ga sala e mu essomero singa obeera olinyonyose bulungi sala kye ki era essomero likwata ku ki oba ekitabo kya history kikwata ku ki. Bakugamba okuddayo okunoonyereza ebyedda nga bwe byali, ye history, okunoonyereza ebyedda nga bwe byali. Bakuleetera ekintu ekyefaananyiriza ku ddiini. Singa obeera ogoberedde ddiini kye ki? Lubaale mugezi nnyo mu nsetinga y'obubaka akuleetera ebyokulabirako ku ekyo ky'osobola okufumbamu omutwe n'okitegeera. Sala e history by'ebitabo by'onoonya, kyokka nga onoonya ekitabo ekitudde mu Black Book, Black mweso ogutegeeza ekitundu kya Kabaka bulamu kuba yatambulira mu Black, okitegedde? Nga tanaba kufuuka Kabaka bulamu tumulabira mu kitundu kya kinene nnyumba kinene batenda kitaka kya nnawansi walumbe awo nakatundundu kakizikiza. Tusamirira lubaale n'olubereberye okujjawo ekizikiza mu famire, ekizikiza mu muve ekintu kye bayita ekitambo, okitegedde? Ekizikiza ewabadde ekizikiza waddewo ekitangaala. Kati buli lw'olota ekintu kyonna nga kya Bulaaka, akaveera ka Bulaaka, mwami ayambadde bya Bulaaka, nendaba ekizikiza. Y'ensi y'ekizikiza, ensi y'ekizikiza ekulemberwa Walumbe. Kyokka Walumbe si mubi, Walumbe agamba muntegeere mbaggirewo ekizikiza, nzirira ekizikiza we kibadde ntekewo ekitangaala era bitambula bibiri ekyeru n'ekiddugavu nti White and Black ategeeza akabonero ak'omulongo kizza, nti bwe munantegeera nja kuddira mu bwakizza okubaddiza ebyo bye nabajjako, okitegedde? Lubaale yenna ng'ali mu Kabaka bulamu abantu abatudde mu kika oba mu famire eyo batera okwavuwala, mirimu gitera okutaataagana. Lubaale yenna ng'ali mu Kabaka bulamu mugende nga mwetegereza famiries ez'enjawulo, mirimu gitaataagana, amaka gataataagana olw'ebirooto ebyentiisa oba ebyenjawulo bye baloota nti babitegeera. Bagenda okulaba gundi yafunanga nnyo ng'aserebye, gundi yalina emmotoka zitomedde ziweddewo, gundi yalina amaka gasasise, okitegedde? Otandise kweyiya, otandise kusabiriza. Kye kitundutundu ekitudde mu Black, kati onoonya Black Book, Black Book ekitabo ekirimu ebyama bya Walumbe. Kyokka ekitabo ekyo tugenda kifuna mu buliwo
olaba kugamba kutambula, kwezuula, kwemanya, kunoonya nzaani. Bw'omala okumanya nti nzaani, ye bulaka bbuuku. Bulaka bbuuku ewandiikibwamu, bulaka bbuuku eteekebwamu notisi, bulaka bbuuku ekolebwamu revision. Okitegedde? Oba okunoonya ebyo ebyawandiikibwa. Oba okunoonya okumanya, kuba gye bakoma okusomesa. Mu misomo gino mwe tujja ebyafaayo bya bajjajjaffe. Akati onoonya bulaka bbuuku. First ly'ekkubo. Ekyokubiri, ekitabo kya history n'ekitabo kya Sara E. Obijjamu ki? Sooka olina kusookera ku bulaka bbuuku n'oddako history Sara E. Kitegede kye kisembayo kubanga obuwangwa bwaffe bulinga nzikiriza, bulinga bw'olaba amadiini. Osoose kwatula bulaka bbuuku, n'oyatula ekitabo kya history, n'oyatula ekitabo kya Sara E. Kyokka byonna obyagala. Akati mu katuntundu akazzeeko, kale kanzuke nkugambe kino. Nnyabo obanji bw'okubikka Kabaka bulamu. Bw'omala okubikka Kabaka bulamu, ate otandike ku byafaayo ebyo ebyaliwo, biki ebyaliwo. Mu bujjajjaffe biki ebyafangamu? Jjajjaffe baakolanga batya? Baatuulanga mu nnyumba ki? Baayambalanga batya? Baaziranga ki? Baalundanga ki? Ensawo y'ekika yabanga efaanana etya? Oba ekibbo ky'ekika? Oba entabaazo? Oba entabaano? Entabaazo y'effumu. Ekkubo ery'ekika lyabanga litya? Kiwanuka yasamirirwanga atya? Ddungu yasamirirwanga atya? Oba Nakayima? Oba Mukasa? Oba Ndawula? Oba Kiwanuka? Okitegedde? Ky'ekitabo kya history. Ebyaffe ebyaliwo byasaanawo byatambulanga bitya? Ky'ekitabo kya history. Bw'omala okumanya ebyafaayo n'obiteeka mu nkola n'ozzaawo ebyo ebyasoba, awo ate lubaale w'afuukiranga eddiini. Kubanga tuteekawo embuga z'abajjajjaffe ekiddako, okukuba amavi, okusabanga, kugabulanga ebijjulo, nga bw'olaba eddiini bwe yeeyisa nti tusinza, tusaba, tufukamira ku maviivi gaffe nga tukoowoola emyoyo gy'abajjajjaffe, zimalayika, amayambi, abaana abalongo. Mayambi nno ndowooza ge mayembe. Okitegedde? Erinnya ly'amayambi teryaliwo naye lwakuba nti gatukwatirako, gatuyamba bintu bingi, gatupakasiza ensimbi, okutusakirira, okutulwanirira. Y'ensonga lwaki bagayita amayambi. N'erinnya lyago eriri ku origino, amayembe g'ekika. Okitegedde? Oba ejjembe ekkulu ery'ekika. Kati kino nti mayambi, abamu bagayita mayambi, ago mannya amayiiye kusinziira ku buvunaanyizibwa bw'amayembe. Okitegedde? Akati omukyala ono alina w'atuukidde, ne bamugamba nti alina okufuna diramu, diramu asatu oba ssatu. Okitegedde? Kati lubaalewo atudde mu busatu, olina okufuna amasiga asatu oba essiga limu nga litudde ku masiga asatu. Essiga limu ye ggwe nga litudde ku masiga asatu. Masiga asatu ge galubaale, zeddiramu esatu. Noonya obusobozi kye bakugamba, noonya ensimbi kye bakugamba, ddiramu nsimbi, osobole okutuukiriza obusatu obwabajjajjaabo. Omukyala ono alina w'atuukidde mu kiyumba nga kikadde, naye nga walinga nga w'abayindi, naye nga waliwo omukolo ogenda mu maaso gwa kwokya bantu, naye nga babookera ndowooza mu nsuwa oba mu busuwa. Omukyala ono n'agamba likooti, kambe wano si kulwanga banjokya. Kye ki? Obwo bunyiivu bwa jjajjaffe Kiwanuka. Likooti, kambe wano si kulwanga banjokya oba kanfulume. Era n'olaba nga tibakuwokezza. Kituntu kya jjajjaffe Kiwanuka okyalina omukisa, okyalina chansi, yeyambise nga obusungu bwa Kiwanuka tebunnaba kuyitamu. So amalala olina okugakomya, amalala okulabika nti obusungu bwa jjajjaffe Kiwanuka tebukuyitamu. Omuyindi yenna buli lw'omuloota oba Omuchayina, jjajjaffe Kiwanuka naye nga tannaba kutereera. Bw'oloota Omuzungu era still jjajjaffe Kiwanuka. Okitegedde? Wabula bw'oloota Omuzungu aba aliko yadde yadde.
kubanga obeera tonnabakola lubaali naye nga jjajjaffe Kiwanuka omulaba nti embeera gy'alimu kubaakusooka baamutuukiriza kwe kuloosa abazungu kubanga jjajjaffe Kiwanuka akkira nnyo mu langi ey'abazungu oba okukkira mu kitundutundu eky'abazungu akati okuloota ng'oli mu Bayindi bateekateeka okwokya abantu n'ate ogenza okulaba nga abantu abo balamu be bagenda okwokya n'obuuza ekibuuzo nti bw'obusuwa mu bagenda obbookera banaabalaba n'abutuwa enaga nti nedda akati otegeera ki ensonga ekukubya bamaama bannaalongo bwe busuwa buno mu bagenda okwokera baki ekigenda okukussa butamanya kikyoli otuddeko emisambwa gy'abamaama bannaalongo ate otuddeko obwakabaka ate otuddeko amaanyi g'emisambwa ye history history otuddeko amaanyi g'emisambwa otuddeko amaanyi g'emizimu ye history ti emizimu gyeyisanga gitya nga ffe tetunnabaawo ye history okitegedde kakati nsuubira okuba nti otegedde bulungi akukuume bisoddere dduna Namugereka Chwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.